Okay, omulungi ali ku SB4 Media nga mu mbozi ya fe ejitwasembe yo kukola ku anti lususunga wetu akugamye ntino. Tulobanga tumwegattako tubulire tulage ebintu byazakola. Tusubiza nti mu byalo yakola ebintu bingi nnyo. Waliwo abaana bawerera, ab'ebyalaani, ababoda boda. Naye tuba mukisa nti olunaku olwaleero tusenvudde ne tutambula ne tutuuka emitiyana wo blanching anojja enekira bakiyita busuubizi. Ekyalo kino bakira busuubizi wano wale tutuuse kasitense ni akakulu. Otukuna kubanga tumulindira atulambuze ebintu byazakola. Naye nga naga ntiwenda ku SB4 Media tujabanga tukutuusaako abantu abakoze ebyenjawulo mu bulamu bw'abantu. Abantu bakoze ebyenjawulo okukyusa obulamu bw'abantu. Naye nga olunaku olwaliro sizoni eno tuline anti lususu. Omukyalo ono mukozi wa kizigo era mutwegatteko tumumanye ebisingakaawo. Abantu bangi muli eyo kati magala kuyamba tenga sente muzirina nenga mutukeze tusimamu kazi ono atera mutwegate konga tumanya bingi byakoyedde abantu bingi akyosezo bulamu bw'abantu bangi nenga olaba abantu abo bonna balindiridde ye n'eryo nayona abantu bonna bonna ababoda boda bazayambako balindiridde ye nga bulijjo umalu aliko kamera nze SB4 tutwale maaso tugenda kikwasaganya impola mpola paka wetunamalayo omukyalo ono tumwetoloole tunulabe ddala ddala kituufu akyosezo bulamu bw'abantu oliko SB4 Media katubatwale ddala mu mukolo katubalindirire tubatwalire ddala ddala mu mukolo Gabagobo wabu mumutima gomunda Ebintu bizibu enjale kulinyi sane kumutukunda Katikoza sabuongo tetenkanya Esigo jofunye jisigebune Teka waka bizinesi kubanya nyomotunda utunda Newajiba mirajama toke tandika teka otetengunye sunira koya katona taino muyambe Omukono mugabirize Mugu wangu kwangela kuzofunye Nenyo nyenkeze Yezu kusane yeva yeva se Ebintu byensi ngo yagalo kufuna riziki gwe munange Yamba muyambi Ebintu byensi Spanish no? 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 Yetuva kuchayiro lwalero okulaba kubirungi betulikoledde n'okulaba esomero yaffe wetulituusizza tusaze otokubye okukifaananyi olw'ebirungi byaffe tusanyusana nnyo kubanga naffe tufunyeyo ne kubagenyi olwalero tufunye abakyala abatwegaseko ku kibiina kyaffe tulengerako ebitooke obubizi bakyala balimi zino zona purojekiti kati nze ni mukyala mulunzi era abakadde be bano naye leero tubote basisinkanye bali kuluguudo lwemu n'olw'emitiyana naye tuzize direct ku ssomero lino ssomero ddala tolirabye liriko enewali abakadde bano ewali essomero eryo kati bano abakadde bolabe bonna okyamira bujuuko n'odi eri bayitayo nnalubugo kati eno tuli mitiyana tujja kubanga nano bwetubakabwambu maaso tutagenda mu maaso n'omukyala anti lususu nebyakoze okukyusa obulamu bw'abantu oli ku SB4 Media Ebintu bizibu enjale kulinyi sane kumutukunda Katikoza sabuongo tetenkanya
Okay, atuwa kwa SB4 Media, tuja gina dala maso. Na hivyo nji, anti lususu ya kwa hivyo dama. Kwa nututuse, dine sumero dio. Agenda kutu nyonyora, tusanzawa na basanyo funyo. Tusanzawa timu yomu pira ngabamba domo. Jozi kuliko anti lususu. Tusanzawa abasome sangaba. Na bana basanyo funa. Yenga, otutucha hivyo maso, tuliku SB4 Media. Anti. And to San Sokula. Look at the Tunyon, Abana Baba to Basan Fukucharo, Abana Basan Fu, Pagan, Tianabo, Stabangako. Kakodio Jacarwan. So I Kakodio Kona, Nadin Sumero, Sumerian, Navana Amlequa, Navana Famlequa, Taina, my citizen, Smell Fetai, Mumbera and Bino, or even Jibemba College of Volavanga Banyanism, Mumbera Bueti. Sina Chiao Chamber, then Nasazo Kujakulam, Blavishibian, cause every two say what? I never been happy way, but okay. Two years to Fumano to Wuzako, Abana Boba Sanyo for Nyon, I have quest before media, your Aunt Lususu, Benji Biakoze, Nenga, no Tobagan to Episode Affair, so County, to get up with Tamblana, to Manye, Benji Azako, the Bantu Banji. Yeah, it's my affair by each in a triple, Lily Carbombo East LS1. Chinana? Chinan a triple, Carbombo East LS1. The government is Lamont Chinom. Lamont Chinom. Walio mtuyele itani seonga liyabana wata ina mwasizi na ilimulema nenga wana wafeba sume ya buwelele tupatila muva basale katinze na janga wana wana tupatila soba ya kusasua school fees wana tupatila kusasua uniform katinezi janga soba bagulia uniformzi soba bagulia mele soba bagulia soba batila mu ebi etagisa nesu meulia nzimbia mgena kulida ba obakazi wa ujawa interest njaga nga muna Uganda ukumanti njaga nye guangali ya njaga labuli muna Uganda inanda ba ngoli muna Uganda nga joli ngo ina sente osobola kola ekintu nga kino okwagaza abantu bonna abalaba nonsense yaffe balabe ndi ensi yaffe nungi tusobola okuteeka musene ngaffe ne gavumenti netukwasizaako nga tulina kye tulaga abantu ku kyendabye eno abantu baka nti oyinza okujja kuba mp okwesimbawo sikulimba nze ndiwidde mu bantu oyinza okujja okwesimbawo nedda nkusuubiza ntogenda kudda si munalyabufuzi nenze njagala nnyo abantu siri miti yana yokka naye ndi eggwanga lyonna buli wamu ninayo ekintu nga kino olwojagenda ebikwata nga biriwo ebiti kuba bulijjo sibiteeka nnyo ku mpewo ne twagala gavumenti etuyambe etukwasizeeko abantu nga bala masomero nga yina naga gavumenti ne twagala gavumenti etuyambe etukwasizeeko okulaba nga tuyamba omuntu wa wansi abaana ne basoma ne bafune embeera ennungi nga nze ndi muna Uganda nsobola okusasulira omwana wange ebuddo nga sasula akakadde naye nga nsobola okuyamba omuntu wa wansi ku 5,000 kitegeeza ninsobola bwe mba nsobola okusasulira omwana ebuddo 5,000 kitegeeza nsobola okusasula okutoolayo 3,000 naye nga kano ndi 3,000 omwana wange bamugobe nja kunoonya 3 maleyo nsoke nyamba abeeno ffenna tuli banna Uganda otunaa titukwatidde wamu tetujja kutwala ggwanga lyaffe maaso tujja kusigala nga tuvumaganya gavumenti naffe tetunategera bubatuufu owe tulitumanyi tuli busuubizi tuli busuubizi eno mitiyana okyamira busuubizi wano bayitawo busuubizi kabwambo LC1 kabwambo East LC1 bakuzaaleyo anono tebanzaala wano nze banzaala bayitawo busujju nakibanga Achari kwa USB for media na ganti tugenda kutambula naye paka otunamweto lwano tumumalayo benji byakoledde abantu benji byakoledde awana benji byakoledde Uganda mutwegateko tuchagenda mu maso tuva kwa USB for media umaru achari kwa kamera tweyongereyo nsonoweto woba ofunye sonira kwa yakatona taino muyambe omukono mugabirize kwe muguwa kukongera kuzofunye Nyonyenkeze Yesu sane yeva yeva se Ento bien si ngoyagala kufuna riziki gwe munange Yamba Ayambye Ento bien si ngoyagala kufuna sete munange Yamba Ayambye Kukumikiriza na wetu waze Ngoyagala kufuna mu munange Yamba Ayambye Ento bien si ngoyagala kufuna riziki gwe munange Yamba Ayambye Jama toke tandika teka wote tenka nyakadara
Thank you.
Banage,
I'm going to go to the house.
angulo. Nga kampuni ekola ebisigo naye nga gwe baagamba abo
nakwala mbati wa wansi nesu wa uzimba masomero nesu wa ulala katimutu metuanka mbasu mizangi ya kukola wa sikangu kino ya mani mbasu ya kambu ya kukola ya kukola ya kukola nama kulembeze bani tukatiteko kwa katisara uwe tumera wamu manayo kata tumere wamu uwe tumakanyesi ya fe tekenda kukula akulana na Uganda yonna ndaba tubasaba bambi mufeeyo oba olina ssente n'obonoba na nyingi nnyo era ogenda kukozireke nesiyambe oyambe abato oyambere abantu ba wansi fena bulabe nga tunako wetutuusa bisikola y'omutwalo tukula esosi gaza akawumbe gw'omutwalo guno teyalize ne kyeyanjere I am a professor.
mugeni wa kumukuru abesikibwa wana alwaishe na wo okusoke la dala kakoke ukoya mbile amanya mbeka kini mamonu na pangalila kumukara mbina kukawuni wakati okusoke la dala mkande wange ya mazima dala akande wa mwate kafunda uwevute wakulivite dendinga so zidako okwebaza abazadde b'essomero lino ne headmistress oba dayrekita w'essomero lino abaganda bagamba nti obunanyuma obulabi bakunyamiriza kasitoola bange oli yeetabye tosobola kutuula era osibula bukyali naye wano we tuli mukadde wange twebazanya anti lususu kanzire ku mulamwa mukadde waffe ab'ekitiibwa nange ndyomu kubazirwanako bano bali masasi okuva ekiboga gabo okuva ekiboga okujja ddala emasoge mukomero gwamata kateera awetwazikira ddala okutuuka olwetwazika ebusunju awo waliwo kalumanyeera si yesongera neyetagati nange nga tutuseeko ti embeere ebwayitayo okati waffe nga tumaze era ndi muwagizi wnrm lukulwe ate yantama eyange mpita nayo eryomo gyemaliza olubakamabanga atakirina akyawula obulungi ate yeetereze ate yayemerere mu ngendegero yenaku zino okadde wange neyanza nnyo neyanza ege anti lusokogezeza nti toli omalwabufuzi naye nina omusali gwenrm kubanga ekyo tikikwebaza mukama katonda akikuwalinaomukisa ate wakasobola okusinga bulungi nsabangakuboaokukajira kumagulu gano kabaka wange mumwagala kabaka mumwagala ekyajukulirwanga bateeka kabaka kunamuwondo katikiro walika okutanoolakozesa mukyalijukira yategeeza ebigambo bino wamanga ntingakotoeza okuva leero ayagala kabaka we alina okwagala pulezidenti museveni owakayagala kabaka we pulezidenti museveni wamukolaki ewakanyako mu kisaawe kyekabuwangaawa naye nga tebasamba mupiira beererula essaawa yaleero si kyamwebe kiri ku kyalo omukamawange kintikitegeerali era omupiira kukukubera tuliba amaani lwaki tebukomawo eri pulezidenti museveni obusobozi tubulina enaku zino nga satu bbiri nabadeko wapamanet sekuritale wa museveni era tuyina ensonga ezitutudde naye ate twafunye omukisa baleke kuba geregere eno wansi abo bamuwaba batukuvu oli waba akunyigiriza wensi nono enamba yoyo polisi waba okunyigiriza obusobozi gyebuli oba okuna akunyigiriza ngaali mugavumenti wakati oba alikukakere kwagani nebako kibanje bakukoloti obusobozi bwebuli tukyasobola okuyimirirawo nga tuyita mikolo gyabo tetulinanako eyinza kutujjuka kutujjako obuzibu nokugamba nti tuyitanga batujjeka bakifoolobojja bannange ebigambo bina bingi eye nsaba dijje okuwakayimbako okwebaza ebigambo tebiyinza kuggwayo twebaze mukama waffe yatuola ebyuma tubirina sipadaweri tukabika yenyini era ate mubale nti mukama wake waali olugirukule omwami ono sendebere ono emaster mande fena bamala okusinga bwati fena tujja mu musuuluulu owokubiri abo bembadde nsaba mbanjulireko oli watali we abaawo nze bwe mulabira ddala wano ndimu w'amagezi mugalaje eyo ekuba defense tegeaobaaaakusobakulula natuletamu kibi kyakusaabaana dijja oliruddawa sokopakayibakalungyalonze nebaza abakako ate nabasikoa omulimu okusibula kamaaaman owomukitundu abazadde baffe abagenyi abayite n'abatayitiddwa abaana baffe ab'amasomero tusabisa kukalala amazina n'eddoboozi tutubaze lwakanyuma nankola
n'omukulembeze w'eggwanga nga naakamala emyaka 18 nga baano ndanaga state nga nalikini president nampa omulimu gwetandika olwo okumukolera nenkola mulimu ki antuma nolitambula ate kulula olugendo lwaliko lwakumanya bana abantu abakola nga tebalina na buyinza mu gavumenti naye nga bobaagala eggwanga balina ku mutima katolwaleero ndi mukesi nate kuketa nakumanya bansabye bagamba genda bwevudde ebyato ebibadde waggulu nekitakena nga tubimanya nga biva mu bikolwa bwemunaalaba nga bizze mu kitundu kino kuba mbategeeda nketa nagenda ewakisoma enketa nga ngenda underground neeraba nefaayo ebitongole bwebajja nga baliwo obuyambi kugamba nandikiseega okujja n'osooka olaba ekiki ekiri ku kubamu naye kinsanyusiza ennyo okusingayo ennyo okusanga nti waliwo omuntu eyeefiiriza ku kasente kaafuna n'akavuga motoka ziri awo nga mmere n'atebagaliza ebizimbe mu kampala eby'amaanyi naye n'abagaliza n'abantu abalina tebakwetaagako kuwano nga mpandiika era nga ndikulubinga waliwo wali abawala abeddwabaana basomesa abakunda beyongeredi kino sikyabufuzi kiba basekimanezinga ne babalina abakomediyani aa bino biriyo ebintu ebikwatayo kati bwebaba omuntu okukulembera akutadde mu bayuuzi n'abayigiriza okwereererawo nga bana abeddwabaana n'agenda kuba makami kati n'abaana bamasomero nga talina sente ya gavumenti nemu ngate emutaddemu gebamutaddemu omuntu olwo omukyanga olwo amagezi aba atoolako matoole kubanga tulina abakulembeze abawaddemu okuvedda nedda tubuuze katuba n'abaana obatunaza mulekamumu abakulu nga tebaabala mubabayamba abo abakoeda tusiima anti lususu olw'okuwera n'omutima ogw'eggwanga ogwagaliza nga sike omutima guli ogwabannaku abamu ate abagenda wabeowamawanga ate nebeolonga erinya gyeggwanga kataate omulango n'olufulojwa ngeyegegenda olwonda linna gyaggwanga ge katwawo basikutegeera mu katono tebanakutuusaako nagenda kuwa ripoti gyebeegedde sindozeka nezino zisinga ezikwata zisebano ziriteeka mu mikutu nebimanyikibwa ebigabaze bakola nga tebakogeeki tebalisa amaanyi mu gavumenti bayagala ba mp bayagala bakyamanewesiwa balina mukulembeze bakwagala kubakyakwata ebakutiyo management ku kasomero tabwagala nolwekyo omusabe akula kati siyinza kyalinawo esente eziryawo nezitalina mugaso nebeko olwataano nogenda mu bbanga ngoyagalako abantu miliyoni naye ngaolabakuko miliyoni naye nekubulako nebeziba sente abiri mu ttaano miliyoni ebeweera kati ngotubwaziko ate nagamba nti nze kanzimbe kange omusawo basomenti nkolekyekola babaezeeniko babeewo beyagalenga weweyagala omuntu oyo gebakagajja bebate oma tubasabire obusabuzi katonda webajja abongee kuba ekala asobole okugonge esaala zaffe bebamalirira katonda okukola ki okubongera naye baawo nampuuzika kuba eno si projekt emu gyalina walina n'abalala bakutwala ate siwaneo kati wano mugwanga siwaneoka
Mulungi wa SB4 tuchale ku SB4 atenga tuchatalaga yitundu byenja ulo anwe tutuse tujitwa ba anwe tutuse bayitawo esoyo nyo tutuse ko baliita Christ the King ngachile no mugombolo ya miti ya nera
nga tucha dibuno mchala anti lususu acha tulambaza businesses atulambaza projects ze akola acho sizo lamba bantu bunji omu nabana naye nesome dola bayo tutuseko era yabayamba ko mubyo ku embera zawe ku school fees nebi nganga ebyo nenga ino je tuli echalo bachita gogolo echalo che tutuseko bachita chikogolo negatako tweyongereyo atira tumanye nabana ibikwatagana nesome dola lineno tulekera wale kizimbe chipya Nacho. Insonga wetu woba, mufunya sunira kwa yakatona taino muyambe. Omukono mugabirize, we muguwa kupongera kuzofunye. Nenyonyenkeze, Yesu kusane yeba yeba se. Tu bien si, moyangalo kufuna riziki gwe munange. Yamba muyambe. Ebintu bien si, ngoyangalo kufuna sete munange. I'm going to go to the house.
wali wa bakadde kamera kajinana kafuka akasimo kano gagamye tenda kanoke kaba nkwaje bibi yetu mchabe mu ene utayuje tesira likanga yo bawi ya kuyile obabe kituka kutte nawe kamkusene mu kutisema mukuna tena atumunga kinto kutuya abantu bano lutano wa bwana urabazirwa nako era nanze kyena mekogola mababazirwa nako kana nange nindikawo na ngana aye ekyo kisomuri kerako banga kutisibya nusu ebe okupita ko mutsi rode sunga abantu las nokogera bini kale kutande kibiri mulandi ko chakutwala mwekere Tusimanyo, ekwasi tusimanyo, ngoyo mtima atuso gari dara dara. Tusimanyo, ekwasi tusimanyo, ngoyo mtima atuso gari dara dara. Amasomero no gayamba. Kakwe mani sendi. Lakini sasa ndio
Tukwa mchilina chichi. Chimu. Musebe ni alewo. Alewo. Musebe ni alewo. Alewo. Temonjiro kupanga. Echi. Alewo. Sema waka kofia. Musebe ni tuchi amuagala inyo. Nagi kuwa wawa. Ni musebe ya wa movement. Ni mwuduke usubi zao. Maka zako ya movement. Move. Move yoka. Mwenta amulira. Ilawe musai. Madamu, kwa zamise madamu ani? Madamu. Ati Lususu, edamu kama ya rukuwa. Mama, mama. Nesura fresi nage jikutize. Mkama ya kuwa Lususu, mkama mulungi nyo. Madamu mkwebaza, mkuleja yukula akulana, pishi bogoro. Edamu kama ataba kongeremu.
nsiza nnyo kulinnya la Mukama wafe Yesu Kristo. Abantu b'ekigogolo mbagala nnyo, sayise ly'okubalaba mu bungi, bali nsaba musonyi olw'obudde. Tusooseeko busuubizi nga nawo mukimanyi tulinawo essomero, tulinawo abantu abaali batulinze. Beebaza olw'okutugumiikiriza bambi, mwebale nnyo, mwebale ddala n'okukuuma abaana baffe abato. Obudde bwe tubamalidde tubasaba mutusonyiwe. Nsaba okwenjulira abakulu bano, abakulu bano bavudde mu kiteeti yaabwe singa bazze okulambula omulimu gwe nkoze mu kigogolo n'ebusuubizi yonna gye bavudde. Bassebo, essomero lyaffe lyali lifaanana bwe liti, ne ndimenyawo lino ly'essomero lye ngezezaako okuzimba naye nga nsuubira okulyongerako okusingako wano. Essomero SIDN kwe tunamaliriza yenna tujja kulimenya, tutandike ne SIDN. Twagala okuzimba sayidi y'ekyemmanga ofiisi zaffe nga bwe baasalira eddwaliro nakyo yakiteeka mu nteekateeka. Mukyala ntunda bizigo, ssente zeefunanga amagoba nasalawo ziteeka mu bantu ba wansi okuyamba abaana abato, abavubuka n'abakyala n'abawala. Nina abaana abasomera ebyalaani, nina abaana abakola mu bimuli, nina abaana abavubuka abakola mu bodaboda, nina abaana abakola mu garaji. Kakati nti kyengezako mbatangaza nti singa gavumenti esobola okunkwasizaako, sijja kwogera nti sitaana bisisinkana nange bakuba sinnatuuka wa mukulembeze, nange basebo nsaba okusisinkana omukulembeze w'eggwanga. Oweekitiibwa Pulezidenti, nsaba okusisinkana olw'abantu bano bano abanneetaaga ennyo n'olw'ebirungi bye mbakoledde. Bajja kusaba nnyaba onkwasizeeko nsobole okubayamba mu buli kimu kubanga tebatuukiddwako muntu yenna abayamba. Tweyansanye ssebo singa onooba okituukiriza. Ekyokubiri, tubeebaza okusobola okubuulira abaana baffe naye nga twongera okubagamba mwongere okubasomesa abaana baffe, mwongere okubayigiriza empisa ennungi nammwe abantu abakulu twagala okwongera okubasomesa okukola. Kye bwe tuba tuzze mu kitundu kyammwe nze nzijja okubasomesa. Abakyala abato mwagambye muneetaaga naye mbanjaga ne mbasomesa. Tusobola okubayigiriza okukola, okutunga ebyalaani, okukola enviiri n'emirimu emirala. Abavubuka nabo tubayigiriza okutunga ebyalaani ate n'okugenda mu kalagi. Bwe mba mwagala okwegattako ekyo ekitundu n'abala abasomesa weebali mu kitundu kino. Kuno ku kitundu kwajjamu kka abaana, simanyi baba bazadde baba abaana kwebale webali saa zino nyabo limiiri yakwatubeera obujulizi. Ku kitundu kuno kwajjamu kka abaana abatoabato bakusoma byalaani n'okuyiga ebyenviiri. Nyaba gwe oli muzadde waani? Regina jyangu, oyo Regina mbeera n'ewaka awo bayiga kyaviiri. Ono Regina mbeera naye mu nyumba mwana wange. Kati nze nina abaana bangi, ndi mukyala muzadde, sibayo abaana keza abaana nga ebikumi bibiri, sibayo abaana banawona abaana bangi. Regina namusa Nseyamukano wa ssebo ne banyabo nze leegi Regina mwana wa nse abaana bakola bimuli ate no yayiga bya bimuli yasomesa abaana bakabe ebimuli bamuyita Veronica era oba oyina abaana abaana abo tubasobola okubasomesa. Ekigendererwa kyaffe mu kusomesa abaana abo twagala okusomesa abaana tubalage nti mu ggwanga nabyo tusobola okukoleramu n'osobola tusobola okukola emirimu nga twegasidde wamu naddala abannayuganda abalina wakatono singa baba batwegaseeko. Abannayuganda abasinga balina ssente nnyingi naye basobola kuyamba, naye osobola okwegasira wamu n'oyamba banno n'okola groups n'oyamba abaana okusoma kati nga osobola okuyamba abaana okukolera emikono, omwana omu bw'ayiga okusoma n'asomesa banne. Kantulinawo abaana bangi, tulinawo kasi yabo ate oyo yayiga byakusoma bya mbiiri bya byalaani. Ensera musomesa asomeseza banne bangi era afuse ekyokulabirako yangwe. Abaana tulina bangi nnyo wano, tulina abasomesa baffe abakusomesa okukanika wano bonna bya makanika bali banaola mutishatsa meza black ne gre baala baffe. Kale kibagamba nti abaana temubamalaamu ssuubi
nakundi ya wana wakepasi ndika mbo wanako tusobola kwe wawangala na Uganda nisomisa wana emirimu nukwe kulakulanya nukusomisa abantu abakulu tuyanza nye tuyanza hivi mbada kwa wapea kazi na elia wakeni wafe mbuzeko Chairmani atwale ekitundu kino bannange betuze nabo abatuuze betusanze badde nsaba tusooka okwetonda olw'okuba lwisaawo naye nga twebaza olw'okubeera n'omutima omugumukivu ne mutukuuma kadde nenavuoko malagante kaweebale nyo abalema nga bakyeteekateeka abakukede TV tubasaba okukwata omwana ono omwana ono tetumanyi mukono guno gwava kuki SB4 kusaba okukwata omwana ono mukono gwe gwatandika mpola nga guzimba guno mulamu naye guno guzimba era ogiraba nga tigenkanakana omuntu yena asobola okukiyamutuwa obuyambi bwatugezezaako bamukubye ebifaananyi bagamba omukono mulamu naye ate tebamanyi kiguluma guno guzimba buli lwakula akula nagwo guzimba ebifaananyi tubikubye naye omukono gwe gusigala guzimba twagala yabeere ng'abaana abalala omuntu yena n'abasobodde otuyamba nga tuba okutuwonya ekintu nga kino oba okutwala kulongoosebwa tweyanze nyo tweyanze Sasa waleta ebintu byetwaleetedde abalema wadde nga tetubalaba bendali nga bagamba abalema ndali bala kozi nga abalema baana betwaleetedde abalema ku bantu bakulu ebintu bino tubireese olw'ensonga nti twatwala abaana kuno ku kyalo twajjako abaana abasoma ebyalaani abala basoma bya mikono nekubako abaana abadduka bali baise tubyogera wano naye abaana abamu badduka ne batujja kuno ne batandika okugamba tulimba tetulina byalaani tetulina biki twabalimba kati tuleese ebyalaani ebyetuwa abalema bayigirize abaana baffe abatali balema n'abalema omufune omuteeka buzibule okuyigiriza abaana abo ekyo tusobodde okukolera abalema wano tutuuse tuli kigogolo nga antiso kusobola tunyonyolamu ku ssomero lineno olisanga mu mbeera ki era mulamwa ki essomero lyo twalisanga lifaanana nga bw'olaba liri teryawukanyeyo naye gakuba nti esayidi yeeyo yo lyali terinatuba ku mbeera yakugwa naye esayidi yeeyo lyali ligenda kugwa ebisalawo tusooka tumenye liri
nisobola okulizimba nga lya bloka n'okulisemetinga ne ofisi eyo eryekyemmanga ona ngenda kutereza onera kuba nti ikyose kumalali eno naye neyo eno tugenda kulimenya programu y'okuzimbawo eddwaliro n'okulikola nga lya kisulo nze kubanga ompadde ebbanja ddene nnyo newunyezza okubanga oli mukazi nenga okoza ebintu bwe bito omuntu ali omugamba ti abantu abaliyo bonna bannayuganda mbakubiriza nti munnayuganda yekala okubeera ow'omululu kubanga ne bakozesere ziggwawo tukusaba okubeera nga osooka omulwa munnansi sente z'olina entono tuzigabane muntu munnoowo muweeko sijja kugamba eno bayitayo batya eno bayitayo kigogolo tweyanzizza nnyo anti tukagenda daladala mu maaso tujja tulola anti lususu n'ebintu yazzaakola wamu n'okukyusa obulamu bw'abantu wantu tuli kigogolo esondoza lwayo embeera gye lirimu naye agezaako okuliza engulu wali ku SB4 MEDIA tugusa ensonga gwebona wenakyali ku SB4 MEDIA nagaye nti tetukyali eno saidi z'emitiyana emitiyana wokyamira n'oyingira n'omunda wano wetuli bayitawo kigogolo nga tukyali twetolola n'omukyala anti lususu omukyala ono mukozi wa mizigo naye ng'akoze ebintu bingi nnyo saidi z'eno akyusiza obulamu bw'abantu bungi naye nga tutuuse eyo kyakyo gy'olengera ye yagizimba byonna byonna kiraga nti ono mukazi ate katonda yazimba ekyaki namba era ng'olunaku olwaleero tuzze naye okugirambulako oba n'okugiggulawo officially yo yaggwa tuyiseese mu bintu bingi nnyo naye nze ku lwange ndi nina okusomozebwa kunene nnyo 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 okubeera nga mukyalo ono yazimba ekyaki ku kyalo kino naye nga munegatiko naye tugirambuleko SB4 MEDIA tugusa ensonga mwebale kujja mwebale kwambala mwebale kwagala anti lususu mwebale kwagala bazadde be n'ab'enganda ze n'essaala ze mumusabira nze mbeebaza mwebale nnyo mwongere okuwulira essanyu kubanga mubadde temumanyi tesomero eyo lizimbirwa kama yamuleeta nga kirabo era nze namuyise musamaliya omulungi kuba omusamaliya kye yakola kyali kitegerekeka abagagga bonna naye njabasa bwe babanga bajja mukuba obugalo sizini ezipapa naye zempolampola ezaaniriza anti lususu tusanyuse okukulaba obugalo bwebwo tusanyuse nnyo okukulaba tusanyuse okukulaba tusanyuse okukulaba nsaba onzikirize nkukulembere nkuyingiza ekyaki eno neba oli naye bonna bonna kayongeeja bisaalondo nze nkulembedde tugende naabo tugenda mu church tugenda mu church omulimu gw'okoze gweguno no tuyina ebimu kwati lususu byatwetikidde nga bya kyaki eno tusabanga abanju ga kakiiko mujje ate anti lususu abakwasa ebintu ebyo mu butongole ate ekyo bakinaaba kiwedde anti lususu ng'ogwo omukolo agumaze nja kusaba kino kisembyayo kawadde kakodyo waliwo omukyala nja muwa eddakiika emu ate akutuuseeko obubaka bwe mu ddakiika emu ne tumalirize omukolo gwe tulimu kati anti lususu katonda ole kaisa yaffe mukama atusobozesa okubirongoosa era tuse ku webaitu gyagala owaayo ebitatukiridde tujagenda maze nobituukiriza tusaawa zino obutebe obubaddenga okutukaluliza nsubira nyumba gye tuyumba ne mumpeereza nti naayikolako oluvannyuma munyimpeereddemu nenaze nga nayo mbirowoozezaawo obutebeobukasalaweno tukeese tusuubira nti bunatumala weba tulumaze byetulowoozako ekyokwongerako obulala n'obutebe obuli mu kkanisa twali tusaba bugende ne kusomeza feeyeetwene okumaniriza tweyanza tweyanza ekekka tulina omukyalo n'obubaka bwe mu ddakiika
Gracias.